Program Kasukali abalabi abalungi mbebazaako emirimu gye mutuusizaako engalo olunaku olwaleero buli lwakubiri essaawa ziba 5 tubeera mu program Kasukali amannya Karungi Asifa tubeera twogera ku nsonga za mukwano. Neebaza Katonda nti weewaawo omwaka yagubayisizzaamu mwebaliza ddala nammwe ate abaagufuniddemu ebizibu musaba Katonda ate abeere ng'embeera ate ajanguyaako nammwe abafuniddemu ebirungi ate tujaguliza wamu nammwe buli lwakubiri tutambula butereevu ne Diana Nabatanzi wamu n'omwana muwala Happy Powers. Diana wanje kolabise bulungi omanye bwe weewombesa omuntu ayinza okugamba nti munnange oli muwombeefu munnange ati nno kyendirwa ko abantu bakimanyi bumanya abaninaana bakimanyi bakimanyi nti ndi muwombeefu omukyala yeddira olugabe mbabuuzaako abatulaba ku BBS Refine Diana Nabatanzi gemanya gange ebeera program kiri kitya gye nkola Monday to Friday zibeera saa 8 zennyini ez'omutundu naye buli lunaku olwokubiri nga Keza bwagambe. Of course mweyungako ne twogera ku nsonga ez'omukwano 2020 nsonga za love 2025 bwana tutambuza nsonga za love nsonga za love munnange nno bwentyo nambya ddala bwentyo nga si bya sho tulina omuseko omuntu agamba nnimba bituufu kati nayigamba kituufu ndabala Amina tugende twalise kuwata Happy omulabi wa Kasukali tukaza kubanga wekomide ku BBS Telefine amanya Happy Powers era nga baku radio for Uganda nkola show gye bayita Kampala Drive Boboda saa zibeera nnyo paka saa 9 lwokubiri ne joining ebijujulu oyina laavu senga tusayisa okulaba nange bwentyo 2020 ya ayocha mulimi oluliwo kati baga ayocha senga obadde otubuzeeko tubulize ku balabi ba Kasukali abalabi ba Kasukali mbalamusiza nnyo embebaza emirimu gyonna gye mutusaako engalo sirema kwebaza aba CBS bwe tutambudde mwaka oguwedde gonna ne tugukuba enkono eri wansi programu yange eyo tukyogereko tugabana n'abantu bangi buli lwa Monday tugabana n'abantu bangi nabo mbebaza okuyita mu 2019 ate okubanga tukatuyingidde 22 tubeera ku Pearl of Africa Hotel we tutambuliza ensonga we tubeera nga ate twogera ku nsonga z'omukwano bwoba oli eyo ng'olina omukolo oyina birthday oyina okwanjula oyina omukolo gwonna osobola okujja ku Pearl of Africa emiwendo gibeera misaamusaamu naddala ng'obagambye ate wakitegedde ku program Kasukali omuwendo gubeera nga ate gusalikako olunaku olwaleero tugenda kuba nga ate twebuuza kyekiviirako abaami obutasala omwana w'abandi n'omubeezeeyo mu muzigo omwaka gumu mu myaka 2 myaka 3 abamu noddaala bamumma n'obusumuluzo naga bonooba ojja nkubira n'akiwa owa booda akusanga ate owa booda n'akizaayo senga lwaki abasajja bateeka abaana b'abandi ku kameeza kubanga kati guno omwaka gwe tulimu mwaka gwa kusalawo kisusse nti era abaami bangi amakandoozi ag'okukameeza ago ge gasinga n'amatuufu obungi ti omwami alimba omukyala nkuyita kulimba kyeŋŋamba nti ono 2 kibeere nga tekiri bwe kityo nga bekibadde 2019 n'emyaka emirala wansi tiagenda n'akugamba nti genda kukuwasa n'akuteeka mu nnyumba n'akuwa buli kye weetaaga kubanga kutemerako ttaka kyokka abazadde bo nga bwe tugambye pulogulamu eno kiraavu bo balina laavu ey'okufumbiza gwe bakutwale mufumbo obutuufu ofumbirwe basitule ku muzzukulu naye ng'ono yakuteeka mu nnyumba buli kimu akikuwa naye nga agamba nti ogira okyalinda era abakyala bangi wetwogerera kati olwaleero 22 bangi nnyo bali ku ekyo ekigambo kyokka eka gyazaalwa babanjamuko na mwana naye ono omwami gw'alina amusinkana lw'abayagadde oba omugamba bw'aba muvubuka muto nti nsanga ewange oba nsanga mu woteeri n'ewalala wonna naye nga tasalawo kyankomeredde oba amuwasa oba tamuwasa golooza dde nakyo ekiviirako ensonga eyo okubanga ebeerawo naddala mu baami okubanga tebasalawo nze byempulira eyo n'abaami bagamba naffe abawala tetusalawo nabo bagamba nti abamu bagezaako linajja naproposinga gy'oli n'akugamba ensonga ze ez'omukwano n'ozaaniriza bulungi nnyo naye n'olemererwa okusalawo naye lw'okuba nga ndi mwana muwala definitely nja kwogera ku lw'abawala nti abaami bangi abalemereddwa okusalawo ensonga ezimu ku ezo ze tusuubira nti bo ze bawa
bo bagamba baba kyetegereza banoonya ba wife materials. Wow. Ekigambo ekyo ne kitutama nti baana bangi nnyo abawala bagezaako okukola ebintu ebibafuula okubeera abakyala. Oba kugamba abaana abamu ne beekuza na mangu eri omuwala gw'olaba ng'akuze mangu nga muto nenga ebintu byakola bya kikulu ennyambala ya kikulu enneeyisa ya kikulu olw'okuba ng'agezaako fiitingamu omusajja kyalowooza nti omusajja kyakola kyayagala byonna n'abikola ng'omwana omuwala naye naending up nga mazima ddala omuntu gw'amaliddeko obudde bwe bonna n'ebyobuwala abimiisinze bingi byatakoze naye ng'ali awo ate era omusajja n'atamutwala omusanga mugomesi omusanga munnange byonna ne babikola ne bamugamba tugenda wannyazaala n'amagomesi n'agambala kyokka nekisinga okwewuunyisa era senga kirungi wali anatulungamya ekisinga okwewuunyisa nti sometimes ne tusanga ate abawala abatakoze nnyo ebyo yennyini omuntu omu singa mubadde ku muntu omu ono abadde akola ebimufula wife material n'oli abadde akola ebibye nga ye bw'aba agenda ewannyazaala n'ayambala ebintu okubeera free ate omusajja endinza gwatwala kati oluusi naffe ne twebuuza bo baagala ki exactly nekyaki kye bayita wife material baba bagezaako kimenyaamenya kubanga kitutamye ng'abantu omuntu agamba nti noonya omukyala noonya oyo omuntu ali ready omuntu ayina naye ng'omwana w'abendi amaze naye emyaka akongodde egyo emyaka 5 ne weebuuza akyategereza ki ekyo nti bw'oba olaba tekimuzudde mu myaka 2 ne weguba gumu oba omuleka agenda agezeeko awalala kubanga ffe tukula tetulinga balenzi nti emyaka 2 w'otulizaawo omwana omuwala ayina bw'akula naddala nga takola bangi baganye n'okukola olina amutuuzaawo nze n'omuntu gemanyi bwe sigenda kwogera ku mpewo naye oli baamutuuzaawo waali ewaka atudde omusajja yamugaana okukola ayendeguzanga bw'ayagala byonna bikoze byayagala kyokka n'okuzaala bw'amugamba nti tuzaale n'okuzaala takula ki tayagala kati ne yeebuuza antadde wano nkole ntya ng'omuntu ate so omusi babiri bemmanyi so kitubuzaabuzizza ng'abawala tetukyamanyi kituufu kye beetaaga abasajja okusobola okututeeka mu makoba okubakyazaako ewaffe. I think ekirala senga ndowooza ekirala kye tulinawo Hafi abaami bagamba nnyo nti naffe tususse okwagala ebintu nti omusajja ajja kulowooza Hafi ayagala kyayagala mmotoka ayagala ennyumba ey'ebbeeyi ayagala bazadde ebalala muwe ssente kati n'agamba kati tsoke kambeere noono nga gy'oli ng'oli wa birthday oli wa mikolo naye nga takukkiriza kubaako na muntu mulago omuvinga oni Hafi golowooza ki waliwo omukwano gwange omugebayogerako nali mubuuza naye kiviira ku kyo abalenzi mu myaka ddala emitoototo 23 simanyi basajja bwe bakoma kwenda waliwo bwotunuulira bambi nga ye mukulu ekimana era ng'akyayenda simanyi myaka mituufu benda paka wangisenga munywere benda paka basajja bali mu research kakati omulenzi oyo yangamba mukwano gwange nangamba olaba yes omukazi tulina we tumwagalira ow'okuwasa naye ate mwabala mumulowooleza nti ffe twagalira ate siwe tubatwagalira saakasumuluzo tagenda kukakuwa mujja kujja ate waliwo stage nga tebakoowa wano tebagenda nga tebakoowa n'agamba yenyini yatugamba twali mu group nga n'abalenzi nawe n'agamba at some point yalowooza aliko ekikyamu naye bwakuze nayogerako ne balenzi banne alabye nti it is like as if it is normal naye abawala olumu tususizza abalenzi obbawa priorities twefudde nga bamaama baffe nokyala ewuwe n'omwoleza nokyala ewuwe n'omutegekero kyenkyawa nokola buli wangisenga eyandibadde akuwasa Diana bino bimukolere ng'omukyala olwedde obimuwadde nga you just a girlfriend kati kikyakwagaza kati agenda nnoonya ekyenjawulo kyolina between you and me kati awajja okulonda ali gwawasa ate nno olumu mpagira abaana abalenzi kuba abawala ate tulina akajanja wangi tusukka we twandikomye akajanjako nga kajjamu katya keeko kyekikozesa engoye z'omwana omulenzi just a girlfriend kyekizikozesa kyogenda n'omufumbira n'ogula n'obutama abamu babba n'obutama ewaabwe ewa maama we mu nnyumba awo wenyini nze wensaba tutegeere ekituufu kye kisenga kubanga nze bwe mba nkyadde wa boyfriend wange nensanga nga obugoye bwe si bwozi kiba kikyamu nze ekyo noono yakyogedde abasajja mulina okubayiga waliwo ekintu kyemuntu kyatamanyi mu bulamu bw'omusajja bwakwana n'akwagala nga nze amida ne bwendi wano mu bukulu bwange obw'emyaka neneeyisa ebyekikulu oba ebituukirivu ankyawa alaba nga ndi muzibu nnyo omusajja bw'osigalanga bw'oli bw'oyitibwa bebi naye ono Diana yayogedde mbu ne twewombeeka ne twambala engoye empanvu eyo loosi oyambala engoye empanvu ani yagambye ozambale ani yakubuulira bw'ayambala engoye empanvu ng'ali mu bufumbo n'olwekyo abawala nabo beesembya gwe bwanaakwagala n'obeera musege
nga bwakusanze nga bwoli asanze Amida nti abadde alowooza ndi muntu mukulu ate akola pulogulaamu za ssenga oli nanjagala era mwagala nga bwendi bwawulira nga alina byagala okutereza mu Amida alina okugenda gye banzaala agambe nti Mida badde mwagala tali bwati kyovola nti muyita basaasa babanjula abantu balamu bano abeewombeka ne balaba nga balina bye bakwese munda gwe omuwala omuta yeeyita omutani yakutendeka nti bambala bwe bati abakuze tolaba nga naawe oteekwa kuba nga oyenze kyalo kyonna nokisumika eri anti kyenkugambye ebyo byonna bikyamu n'agenda nayo kikyamu sekambabulire nga tukyali mu kino abaami okuteeka abaana baffe mu nnyumba be bateeka mu nnyumba be balina otuyamba gwe gaana ennyumba nga tebannagikuteekamu ne bwe munaba mukyesitula nga balwadde ne mwetwala mu baggaayi emberenge yaggaga Senga byagenda kyayogeddeko nze ndowooza nti Dana bw'oba ng'ogenze ew'omwami n'osanga ne muva mu buliri ku makya tekiriimu sitaani bwala kati bwe mbwala mba nziza musango Keeza togenda tuli wano 2-2 tugamba buli muwala abadde yeefumbiza addayo ewammwe bw'anaaba akwagala akunoneyo bw'anaaba takunonyeeyo loosi kuba akuteeka mu kateni ng'abantu tebakulaba lwe bakulabye bakulaba n'eggaayi balowooza wafuna ng'ate eggaayi mu bazadde bo tolina oba okitegeera n'omuze gw'omuwala ogenda mu ba boyfriend fena Keeza nze nange wano ngola naliko omuwala nga ndi mwana naye baatugaana wali tokyala anti baatugaana nnyo okwesitula ng'abalwadde ogenda mu maka g'abalenzi ne twoza engoye ne tukolayo n'emirimu n'ogenda ku wiikendi n'osiimuula ennyumba ng'ani ddala omwebazaaki muteekawo mukwano nedda omukwano baguteekawo mu kkubo wano mu woteeri mu paalo we tuli yangu omulabe kati mu paalo anaakozesa engoye za woteeri tawulo za woteeri tawulo zoozooza nabo ne baguluba ne bazongeramu kuba nabo tebasiima naye ebyo byokwetwala mu maka abaami ne baggalireyo abantu ng'aba bagatidde mu kantiini kikyamu Senga era ekirungi nti tukuyina kyensuubira kyekino nti tulina kyeboogera ddala nakye bayita courtship nti omuntu oyinza kumuyiga nga tobeera naye omuntu bw'obeera naye oyongera n'omuyiga kati bwe tubadde tusobole kumuyiga nga ndi naye wakansize ne mukyalira namanya nti nno gundi nno ameketa amannyo namanya nti nno gundi nno bw'anyiga abeera bw'ati kati courtship eba enaabeera kati kankubuulire lw'okyalo wali ameketa amannyo asula atunula abawala bangi ababaddemu ebyo nga basula n'abalenzi bagendayo n'akola n'omukolo omubi kuba atuuka n'alaba ng'omulenzi alina omulala gwagenda eyagaana okujja ye gwalimu amaddu ono eyajja yamulya yakkuta takyalina kimuyayaanya kati ebyo byemuwoza nti ngenda kuyiga muntu mbabuulire nze ku lwange nga siniya mu kintu kino omuntu tosobola muyiga okugjako ng'akkiriza omuyige tewali muntu gwosobola kuyiga kabe mwana wo n'olwekyo mwewa omulimu omunene ogulumya abantu emitwe gwe tubagamba 2-2 guno abantu muve mu katenize mulimu mufulume ebweru bw'anaaba akwagala akulabe nga Diana bwe yayogedde ng'oli muyaaye ng'oli saasa akutwala ewa nnyina ng'oyambadde bunyina agambe nti akawala kooleese nga musege Amida nze mbadde ndowooza ategeera bulungi omukazi omukulu bw'atyo bw'ayambala musegesege mama wamugende bw'oba okyamwagala tuyiye amagezi waki twogere n'abantu be bamugambe kayambale buki ate leero ayambale bulungi oyo bamuwasa anti era tutuuke bannaza ne bagamba oyo leero gw'oleese ng'ataata buse anti weewombeese nnyo nkubulireko kalungi omuwala omulenzi n'asaza okwagala omuwala teriyinza mu bulenzi ne bwabeera ng'omuwala yakyuka n'abeera upside down teriyo era abazadde be bajja kukakkana yatereere omuwala amuzze mu basengaabe senga awumbewumbe ensonga batwale abasajja bamanyi kye baagala tumanyi kye twagala on behalf of men ne bw'onookola zimasota simabikoze bita nookola style tumanyi kye twagala Dana akajanja tususiza kangi ak'okwoza engoye ku wiikendi ne tuzigo noleka ng'opanze za wiiki nnamba n'ofuna n'ehanga n'ojja oluusi n'ogula n'endala ezipise n'ozissaako nosange amagirasi nga gaatise gaweddewo n'ogula naye kati nze kyengenda okubuuza kyekino okusinza kusenga byayogeddeko waliwo emyaka ate gy'abaana batuuse nga bali disparate okuyagayaga nga kati atuuse mu myaka
egimisinze okufumbirwa okutuufu kangeze oba bwe nkyogedde obutuufu emyaka egyandibadde gifumbirwa ng'agibuuse ne waba emyaka gyatuukamu kati nga muli balina ekijja kyegenda nakyo emyaka egyo gyatuukamu gyegyo emyaka gye beekubagiza n'agenda mu kanisa nga bisaala gyasaba mukama musajja emyaka gyatuusemu nga gyegyo emyaka naga oba ŋŋendeko mu bbaala gye nasanga omusajja n'abeera desperate ndi nawaba alina emmotoka ajja tambula ku luguudo anoonye waakiri bwanankoonako bwe banankoonako baba bampeka lifuti n'agenda omuntu atuuse mu egyo emyaka ddala ate teyandikoze kino kyetuganye kubanga kati bangi abali abagituuseemu senga nga batuuse ku kkoona ly'okuba nti alowooza kati ayadiba noddiba oba ayina ekizibu oba ayina ekisiraani nga bambi byonna osanga abigezezaako oyandikoze atya okulaba nti ate ye tasigalirawo ddala ku lujja ebyo byonna byonna bye beekoza bandibadde babikola lubereberye muwala asooka neyeteeka mu mmotoka ey'amaanyi abasajja ne bamutya alina kikola lubereberye n'atafulumira mu mmotoka Diana nze nkyogera lunyena mwe bempangaala nabo kambe nange ng'oli mukazi okyasobola okufumbula tonnaweza kyenda ekikugaana okgenda mu ddya ly'omuntu ekikuzimbye amaka kiki ekikuguza ennyumba weetegekere ng'okola nnyumba zivaamu ssente ekirala omuntu yenna Diana tebakulimba ng'olina eddiini gy'okkiriza olina eggwanga mwova olina abantu abakulu ku kyalo w'obeera abaana beekola bukozi bukolomooni ne bagamba nti nja kwerabira omusajja wange nja kwenoonyeza ne batomera naye bw'oddayo n'obuulira abantu abo abakulu batya baana n'abaana naye guno omwaka gulimu ebintu bingi guno myaka 2 tubeere nga tugamba nti abawala bakkakkane mu kasukaali wano mu kiraavulaavu twagala omuwala amanye stepusi ze agenda kukola ki naye abakyala bakisusa ne bw'onaava mu mmotoka n'odduka nga bw'ogigoba ku streeti za Kampala era mpozi ababooda abalaba n'abanoonya bagandi wa booda simwagala oyo naye musajja lwakubadde avuga booda atambuza oba ebigere simwagala naye musajja kwera weebuuza abawala baagala ki n'olwekyo nze ŋŋamba nti abawala mu kino ekyasa teweekoze ebyo byonna gwe bw'oba ofunye ssente gula emmotoka ye ensaamusaamu ekusigaza ku kkubo ng'omwami aga nti oyo musobola gwe abadde alowooza ogula emmotoka ennene ng'omuwala weerage mu bawala banno weedirya emmotoka emu gireke mu galagi sente ziteeke ku akawunti zimba nnyumba z'abapangisa ensonga zino ziwulira bye biddiriza abawala aye bw'osinkana omusajja kati ng'abo be bagalidde mu nnyumba komya emboozi ezo oli mu nnyumba etonya wabula olina eyiyo namba nungi nungi nze nyine wange walungi walinga wooteeri wenjagala kati obinyumiza omwami guma oddeyo nnyonnyola abazadde bo ku kyalo kyo mu ddiini yo mu ggwanga lyo kiffe tetulina baami nze njagala kufumbirwa abaami babuze abantu bagwewa birungi newabi bakunoonyeza omwami naye bakunoonyeza omwami mutindo ki banoonya mwami gwe tobawa byoyagala kuba byoyagala obinoonyeza bikoze eki bibuze so bo bagezeeko so bo bakugerezeeko bakunoonyeze kye basuubira nti kyandibadde kituufu eri omwana ow'obuwala oba okkiriza okuddayo bakunoonyeze tobawa amateeka nti lisiti yeeno omuntu atuuka ekiseera n'abulwa choice omukazi n'atomera era be bobola abakola embaga ne bamala wiiki aba yatomera ayagala mukolo ogutuukeko ewaka bagumubanjizza ekimala omulenzi bw'agandi njagala kwanjula era ezo embaga ezisinga ziba ssente z'abawala kyekyo kyenyini omusajja ekintu kyatataddemu takyagala senga lwaki abaami batya olina ekintu kyogeddeko nti omuwala n'abeera n'emmotoka ez'ebbeeyi n'abeera n'amayumba omuwala lwaki abaami babeera batya abawala bano kubanga ffe tulowooza nti omuwala ate aba alina kilasi gy'aliko osanga alinawo naye weyesetingidde waali lwaki oba olowooza nti nno tekyalibadde kituufu omuwala okuba nga aliko eyo abasajja emboozi ze nnina mu baami ayagala n'akuteekamu ayagala nagulira emmotoka n'akyenyumirizaamu omwami aleka omuwala anyirira n'awasa gw'anaatwala n'asala enviiri n'amwokesa enviiri n'amukyusa ne bamulaga nti nno alina kyakoze so okutinga lw'anaatwala mmidde ate buli lunaku ne bamubuuza nga mmidde afeedinze kubanga gye yanonanga ebizigo takyasobola kgenda bino nayo gye yakolanga ki takyasobola kgendayo kati ali mu nnyumba n'omwami
asiiba waka kati ogenda okulanga omwami talina kyenji nga naye yennyini bwatuuka ekiseera n'agiraba amala naabo omwezi n'agamba nagenda kutuka ayise ne wemmanya agende ewaabwe n'olwekyo abaami bo kye bataddemu kye baagala tebaagala kwangu olaba omwami kati kankulage ekiri mu maka ago ge twogerako omukyala ayinza okuba nga omwami nadda kubanga ffena sente zitubula kati wenjogerera tetubadde mu mwaka nga guggwako krisimansi nnaku nkulu abantu bonna bonna abalina emisaala gyaffe oba esente zaffe nabo ze basuubira okukyakazaamu bazoozeseemu balyoke bazituwe n'ogamba omukyalo oyo gw'oyina nti leero sifunye sente ayagala olugoye lw'ennaku enkulu ayagala olusooka omwaka n'omwaka guno ne valentine ne easter guno omwaka nga bwe gutambudde mwe mulina emisomo kati ng'egya ssenga amida gye gaani mu gwakusatu byonna abyagala abibeeremu kati omwami nannyonnyola omuwala nti sirinaawo sente naye nga ye omuwala alina omwami naga nti omuwala namuga toyina sente nti kale nakkirya wansi n'aleeta ettooka eddene ennyo n'enkoko n'aleeta n'ennyama obiri omu mbadde ndowooza kuyambaga atayinza kuyambibwa kutuuka ku ekyo teri mwami gwe balumiriza omulenzi tigenda omukazi akuliise abaliyo nga baliisibwa bali mu mbeera mbi ate era abala wanayitira ninako omulenzi gwemanyi yerina omuwala nga muto ku ye naye omwana nga va mu famire egagga akala nkamwagala nkamulumirirwa nakamuwangayo ku ssente ati ng'alina ate eno ka girlfriend ke akalala kakali brok naye nga zajjeri zateekeeni kati ng'oli yafuuka fala mpadde kati kambuuze mu mbeera bweti era ndowooza kigendereri gwesenga nti waliwo situation wetwogera ku basajja batasalawo waliwo situation y'abawala olwedde abazaddeyo omuwala n'abeerawo ng'alina omwana mu musajja naye omusajja yakoma ku lubuto naye ng'ajja okulya ebintu n'alya ebintu sawa zayagala zakonkona n'abanja no n'akugamba owange okyali mukyala wange kubanga olinawo omwana omuntu ono alinde kyenkana kye okukkiriza nti omwami ono yandirinze kyenkana kikuba yandiyagadde omutwalako ewaabwe bamulabe tasalawo takkiriza oluusi n'agamba agenda kujja n'atajja kati n'obeera mu mbeera y'okusoberwa waliyo n'abatajja buli lwobeeranga n'omwami ekirina okusooka okulinda nsalawo ddi asalawo atya gwe noonyayo akalungi okamukolere bw'omala okukakola dde ewamu bw'aba akwagala ajja akunona ate bw'atakunona bw'atakunona oyiye ekirala muleme kwesiba ku bantu okukulinga kwesiba ku bantu bonna bola abazaalo bazadde mu bakazi abaana mubanenya naye busoberwa bamulimba n'amaanyi n'akkiriza ndowooza nfunye omuntu omutuufu agenda okumaliriza ng'azadde kyovola abaami kati abalungi tubabuulira nti ne bwaba yazaalako omwana omu oba babiri oba basatu naye mukyala asobola okufumba kuba ffe tuba tumulaba naye lwakuba obusoberwa bamulimba kuba olubuto tokwata nsuuluulo ddufuna nti bakwata ensuuluulu nnene oba eriyo magala ennene efunisa olubuto lutemya lwaliiso nga olubuto olukola ki lufuna alwagala n'atalwagala ate abazaagala tebazifuna n'olwekyo nze abawala kyembawa mu mwaka guno omupya njagala mubeere nga mundaba kati ku kasukaali gwe buulira munno n'abantu abakulu muzeeyo mesegi mubaana bamwe be mwali mukyaye mubasonyiwe basitule abaana b'abaggayi babateeke wa maama oba ewaani owaggayidi abasobodde bajje ewange baddeyo badde ku layini oba ggayi akwagala akunone waba takunonye omulala ajja akole ki senga tutumye kudibira ddala yasi batumye ku kubanga n'abasajja nabo tebakyagala balina baana abazadde bafube nnyo ogamba bagambe ku baana baabwe abalenzi baana balenzi bakuze bisasala tebakyagambwako kituufu nti omuzadde ayinza okuŋŋamba kati imagine mama wange alina mutabani we nange mutabani we tamugamba agende ewabadde wazaala omwana oba ow'omuwala okyali naye nze akanya kuŋŋamba omwami ali luddawa kyekiri kati mu maka nze omuwala bammanja omulenzi bamugamba genda okole ki olwokubanga bamanyi agenda kujja eno atwala eri leero abazadde bakigayaliridde nnyo nze kyeŋŋamba abazadde kubanga nange ndi muzadde era nina abaana se batabani bange ekintu kyesiza obagamba era ndi musanyufu nakyo nti mbagaana nnyo guno omwaka mupya nti temugenda kwagala mukazi n'omukozesa kuzaala mwana w'abantu baana kikolobero kijja kubanga kikolimu kikubeereko n'ababo bajja bazaalamu kati gwe omuzadde olina kubuulira mutabani wo nti gyonako mugenda ng'olumaaluma ku biyembe ebito obisuula wansi
bwe ginatuuka okwengera Ebinyonyi omuti mwereere omuti bwe gunaaba omwereere olituuka okulya olina kulonda bivundu wansi okole ki oli ekyo kyekyakatonda nolwekyo abazadde batandika okugamba abaana abalenzi n'abalenzi abatulaba bataata abali ku kasukaali tutandika okugamba abaana bamwe esobola nze omulimu gwange kubayita omulenzi oyagala kuwasa olina omuwala gw'oyagala nze ebyokukwana nti nkuwa ogw'oyagala mumanyi kyannema naye ne bwoba omwagala nnyo nakkiriza tuyiye bwe tugenda bwe tusinkana abazadde nze nja bawerekera memusobola tugende tunnyonnyole tuleete omuwala okusinga lwonadda wano gwe n'olumwa ti nze nina okugenda ew'omukazi omusajja asalawo ddi nsalewo ddi toyina ddayana bw'ogenda kusalawo ng'oli wa musajja ofumba mmere akusimulizaako olinga kisiimuula tolina kipya kyogenda mugamba toyanzege tugenda kuba nga ate tukola ku ssente z'abakama ffe temuvaawo tukomawo puroguramu kasukaali ekyagenda mu maaso